ekintu kyenjagala okuleka ku nsi kuno ng'ekirabo oba nkireke ligase yange kweritambulira nti mu kaseera Uganda eyo yali ekyuka nali omu ku bantu abasomesa bannayuganda policies we zitambula era nga bwe zikola okitegeera nga bwe zikola ne kituyambako okugula mindset yaffe okulaba ebintu nga bwe birina okubeera ne tutabeera nnyo ku bintu oba system byetuwa ne tutegeera ekintu kye bayita policies okitegeera kubanga senga bannayuganda generation eno tunasomesa generation eddako ne tubasomesa policies ne bazitegeera ne generation eyo nesomesa generation tugenda kufuna liberation kijentegeza si ya kujjako Museveni no oyo Museveni fe generation yaffe genda mujjako era nga abulako myezi bwezi okuvaako naye tuina liberation okwenunula mba police makers tetusobola kubadduka naye at least tugenda kufuna akatebe ku round table nga tuteesa buteesa nga tebatulagira oyo liberation je tusobola okufuna mu nsi naye nabagamba teri asobola kulwanyisa bataano oshikira naye tusobola okulwana ne tufuna akatebe generation zaffe eziddako nga ziteesa nabo buteesa nga tebabalagira nga ffe batulagira muna Uganda najja ne mbasomesa ekintu kye bayita communism ne capitalism ne mbalaga engeri gye kikolamu era nabagamba nti West Africa awo mulinda akazibu akagenda okukola ki akagenda okutuukawo nebaza nnyo bannayuganda basharinga video zange zino nebaza bannayuganda abeekalakaasi ebweru thank you very much titusobodde okulwanyisa Museveni ne tumujja eno mu communism gyali agala okututwala ne tumuzaayo mu capitalism ne tumuzaayo kubanga obuzibu bwa communism bwe buno bwe nabagamba nzize mbasomesa ku Ibrahim Traore ne mbagamba Ibrahim Traore ne bakyalibe is a curse to Africa kikolimo oyo mwana kikolimo nga basinga muwana ne muwana naye nga nabagamba nti ne Museveni senga atutwala yeeyo mu policy za Ibrahim Traore era mwamulabanga abwenkolako mu olukwano Museveni oyo ne mbagamba nti omwana oyo mumuwana essaawa eno naye oyo mwana kikolimo it is a curse to Africa engeri gyavuga mu Africa eyo ne bakyalibe ne bafominga akabinja ka Sahel region omuzungu oba capitalist mubi nti ye agenda tunula eri omuntu abakola ekintu naye mukeera ku macha ne mmanya responsibilities ammwe ne mumanya lolo yammwe onaaswala era mirundi gyonna gyonna Museveni gyagadde okukwata ku constitution ya Uganda America ebadde evayo ne mugamba Holland Bungereza nevayo nga ne Lord Bellingham batukubako akalulu ku Uganda eyo ne bagamba nti bagenda balina okubeera mu kalulu ka 2026 okukakasa nti Uganda efuna free and fair election njagala mujjukire olutalo lwa Muhoozi Kayine Lugaba lwe yalimu ne ambassador wa America lwali lwaffe nga baagala okukyusa constitution bu president alondebewa mu parliament America ambassador oyo n'avaayo n'abagamba nedda baaba njagala tujjukire olutalo olubaddewo wakati wa ambassador wa Germany ne Salimu Saline ne Andrew Mwenda lubadde lwa kuyimirira muki nga babuuza abantu bano lwaki human rights tezikola bano bali mu communism bano balaba bano era ensi zaabwe bawaga nnyo ne beewaana okitegera bakyusiza obuyinza tuvudde mu France ne bagigoba ne mbagamba mulinda akabi akagenda okujja mu policy zino ez'abajjunta gye bagenze olunaku olwaleero owa Mali yalangiridde n'agamba agenda kubeeranga mu kisanja kya myaka 5 naye agenda kiriniwalinga paka waali yagalira kitegeeza ki amaze okwerangirira ko life presidency agimaze okitegera kati temugenda mukubako kalulu kye kigenda okubaawo byonna byagenda okukola nga president mwina kuleeta mundu mu mulwanyise ekyo bayita communism Russia tenavayo condemninga kintu ekyo esirise China esirise America France ne Bungereza tesobola denje nsonga kibagamba nti UN esirise naye njagala mujjukire ne we bayise teeka eryo United Nations avayo negamba sebo lineteeka liri against human rights yoyisiza era alisayininga kati kiri awo kifu okiga tebanakiteekana mu gazeti okigere ekintu ekyo naye ono yerangiriddeko n'agamba yagenda fuganga ebisanja agenda fuganga emyaka 5 naye ebisanja paka waali yagalira as many times as he wants ono we Mali then yo we Niger yabanize political parties zonna tekyali kumuvuganya owe Niger then wo Burkina Faso Ibrahim Traore ye yabagambye akalulu paka 2029 abakagala atandika okubirowoozaako kitegeeza ki nabagamba abantu bano otunuuliranga nnyo abantu abataano n'olaba yeekukusaawa wajye yeekukusa kwani n'otegeera wajye abaliidinga ezo ze policies ezikola ensi bano battle of the gun mundu yeekola yegenda okubajjako byonna ne bakoze byonna bigenda kusanawo nakugamba bano ba communist babeera bayizimba into dictatorship nti ye wova ku nsi ye odda ku ye waatali ensi teriiwo kyova olaba babeera bagenda buli kye bakoze kisaanawo okitegera
bamaze okwerangirira ko life presidency oli alangiride nti political parties tezidda muzona zona zibanize ono omulala n'agamba Bisanja myaka 5 naye nga ajja kwesimba paka wayagalira waliyekerera awo osigere ekintu ekyo ali unlimited taliko term limit ekyo capitalist takikola. Russia ne China esirise olunaku olwaleero abantu b'e Niger abamali n'ababukina Faso bagenda kuyingirira akaseera akakazigizigi. Kino nakibagambira mu Uganda ne kugamba titulwane nnyo Ibrahim Traore yaleme kuyingira Uganda. Thank you very much. Otalo mwalulwana. Nemba gamba bana Uganda tuongera okwekalakaasa ba capitalist bano balina kye bajja okukolawo. Bakikozeewo era sawa eno wetwogerera. Museveni mwifo kyokola ebyabano yali mu kuforminga political parties. Zino zimerukawo nga butiko. Nemba era nabagambye nti ekyo kiri mu gwini yaffe. Nti Museveni tumubye ne tumujja mu communism ne tumuzaye mu capitalism. That is not a siru tsalo lwa kukera kumachano oli abinyebwa. Akakabinja kanaamu ako kali kaze kamazeeko. Akabinja ka BRICS kabadde kaze kamazeeko. Ne G77+1 kabadde kamazeeko. Ne pressure je mutaddewo nga mugenda ne mwekala kasize mu police makers bana Uganda tusobodde okuba Museveni tumuzayo. Nti kati bano abali mu communism mbalaba basanyawo political parties bajjawo kalulu bajjawo Bisanja. Kwesimba paka kuwulira bubi. Fe wafo ono falo nabadde twefulyako w'ekitalo. Tumukubye ntumuzayo. Kitegere ekintu ekyo. So muna Uganda nabakugambye njagala at least mbabuuse mutegere policies zino entuufu. Togenda kuddamu kufuna stress ya Museveni. Togenda kuddamu kugifuna kubanga nakugamba oyo Museveni is just a cockroach. Sengo oba otuukiridde ba police makers ensonga bakina bagamba nti tosobola kufuga Uganda eyo nga tunafuna bazungu bano. Bungereza, America ne France ba capitalist nga tunabaza mikono gyo tosobola. Yensonga lwaki ne Kisekedi yakoze ekintu kyonna kyasobola okukola n'abafuna. Ati mugenda kulaba wezaaka. Okigere ekintu ekyo. Mugenda kulaba egwaka. So, bana Uganda mpozi n'ekirala nkyetaagayo ku ssente. Infinite class twetaaga 5-star certificate. 5-star certificate nange kye mugenda okunkolera buli mugenda muwaako copy era muligamba nina ba followers 8,000. Twetaaga 5-star certificate. Nabagaye n'emitwalo 9,800 buli mwajja kufuna copy mukiriraga abaana n'abazzukulu. Titwaina infinite class ngesomesebwa Professor Shama eyatubikula amaaso netulaba the real politics alina okubeera mu nsi the global politics. Kino ekintu kye mbasomesa si kya Uganda si kya Africa kya nsi yonna globally. Even generations to come zigenda kutambulira mu kintu kino. Government zivaako zijja ne zigenda naye policies zino zisigala ze zimu. Kati gwe muna Uganda wona amanstalinga ekintu kino notegera nti policies zino zisigala ze zimu. Teri kibuntu agenda kuddamu kuugula. Ero jatunulanga butunuzi bwoti. Olabe omuntu ekintu kyakola omanye kyazzaako bino byonna nabibalabula nembibagamba wano wetulaga wano. Nembagamba nti awo mu Uganda wetukutte Museveni agenda kuboyinga down tujja genda mu dialogue. Ate nga mbakakasa dialogue is loading. Ejja kubanga Museveni buli wetusembera bwetuti buli wetusembera Museveni ayongera kunafuwa buli wetusemberera akalwa ayongera kunafuwa kati alina okudduka yanguwe akole dialogue kubanga ngenda ye ejja kubambi ate senga tumujjako nga tayingidde dialogue kuteekawo terms oba kusaba amnesty oyo mwami oyo ajja kumaliriza nga Gaddafi ne family ye. Kakati okupreventing ekyo ataddewo political parties zino okusobola okusika dialogue. Era abagamba His Excellency Kyagulanyi ajje mu dialogue simanya akole ki alina okujja mu iPod eri ebintu. Museveni agala terms. Wa Museveni amanyi ba capitalist police yabwe tebagizanyiramu. Capitalist police yabwe togizanyiramu senga omuntu asituka. Ye capitalist agamanza okufirwa interest zange gwe nkujjawo. Ye Russia agamba survival for the fittest. Wakati bano nga bajjewo ebisanja bajjewo political parties n'oli agamba paka kuwulira bubi Traore. Russia esirise bweti. Togenda kulaba dozi yonna kuva mu UN kubanga abakulira police eno be yawe bagita nani interference police tebitukwatako. Ne capitalist ye akugamba senga abantu banaabuuka ne bajje eno ne batandika okundabisa nja kuno nako we bagamba kyova Museveni ono abadde alwana nnyo police eno abenga akolaki ng'agivaamu ye ne Kagame aho nauna mu East Africa nga bagala givaamu kubanga yo it is a direct intervention. Naife banaso wetumutaddeko ekibuli tumugamba baba tetujja givaamu eno gye twagala democracy na human rights. Yeso kalaki kati omulaba azunga emyaka gy'obukadde ejo emyaka gya Museveni ejo teginoonya kalulu naye omulaba azunga ne mukyala we lwaki
tumusibye ekigundi mu poliisi tetutagivaamu naye yabali Yes, awo wenyini wetugenda okubanga tutandikira olunaku olwaleero oli ku Yugi Updates TV kw'osinzidde okubanga otuuliza gwe mukwano gwange ali eyo abali mu diaspora mbatumiddeko nnyo mwe bali kwekumira ku Yugi Updates TV. Abatannetweyungako osobola okukkirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga naawe otweyungako mu butereevu bulambirira. Olunaku olwaleero nakuwadde information nga president w'ekibiina kino ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine agenda maaso n'okusindika obubaka eri Captain Ibrahim Traoré w'eggwanga erya Burkina Faso nga mugamba newankubadde eggwanga olikoledde ebintu ebyenkuyanja kamaala bingi era bakwagala era bakusiima okoze omulimu omulungi ogutagambika naye wandibadde otegeka okulonda abantu ne bakufiiringa nga omukulembeze waabwe omulonde so singa boosi waabwe oleme kubeera nga dictator oleme kubeera nga abafuga obufuzi obeere nga abakulembera obukulembezi. Tetumanyi Ibra Traoré oba information ono yamutuuseeko neba yamutuuseeko tannaba kubeera nga respondinga. Kaakati tulaba nnyo enfunda eziwerako nga Captain Ibrahim Traoré akwatagana nnyo ne Putin ono wa Russia. Tetumanyi kiki bakukusa kyokka ate mu kaseera ke kamu era tulaba ne mwami oli Kaguta Museveni tumuhabura agenda mu maaso n'okwatagana era n'omuntu y'omu Putin owe Russia ne gye buvuddeko recently twawulidde nga gino muhozi Kainerugaba asinzira ku mukutu gwa Twitter ng'agenda maaso n'okulabula Donald Trump ow'eggwanga erya US aleme kubanga ayingirira ensonga za Russia ng'agamba ekinaamutuukako kyonna kijja kubanga kimukosa 80%. Ng'amugamba nti nno Russia ne Ukraine olutalo bali muti just a war abaleke just a war tayingirira territories zaabwe. Jukira America nfunda nyingi ezavuddeyo ng'agamba Putin agende maaso n'okukomekereza luno olutalo kubanga lukosezza eggwanga oba okitegeera ekintu ekyo. Kakati tetumanyi biddirira maaso gye bujjako maaso wandiraba amawanga ga Afrika nga gagenda maaso n'okubibwako obulumbaganyi n'amawanga gano ag'abazungu gye bujjako maaso ago.